mwana wa tata, mwana wa daddy. Wiki ya najitadi yonga njikwalira abobo nabagala okutambula okufulume gwange lya Uganda Obama wanga amala jibali. Olunaku lwaliro mugazi yobongo nkusaba kalira. Njagala nkulage pasipota za mawanga 10 ezisinga okuba n'ekitiibwa. Nga kubeera nga ojirina ekukkiriza okutambula n'ogenda mawanga agasoba mu 10 nga tebakubuzza visa. Obanga visa yayo ogifuna otuuse ku kisaawe w'oyingirira eggwanga eryo kibayita visa on arrival oba visa free. Eggwanga erikwata eky'ekkumi galimu amawanga 3 mulimu Lithuania, Poland ne Slovakia. Koba ne pasipooti y'amawanga gano ekukkiriza okugenda mawanga 182. Eggwanga ery'omwenda ly'eggwanga erya Hungary. Kobeera ne pasipooti ya Hungary ekukkiriza okugenda mawanga 183. Amawanga agaddako mulimu Australia, Canada, Czech Republic, Greece ne Malta. Kobeera ne pasipooti y'amawanga gano ekukkiriza okugenda mawanga 185. Tugende ku Belgium, New Zealand, Norway, Switzerland ne America emanyidwa nga USA. Kobeera ne pasipooti y'emu ku mawanga gano ekukkiriza okugenda mawanga 186 nga visa ogifuna otuuseeyo oba nga tebagikusaba najje kusaba kubalaga pasipooti. Amawanga agaddako kuliko Bufalansa, Ireland, Portugal ne Bungereza. Pasipooti yago ekukkiriza okugenda mawanga 187. Tugende ku Austria, Denmark, Netherlands ne Sweden. Kobeera ne pasipooti erimu kugana amawanga ekukkiriza okugenda mawanga 188 nga tosumbuyiddwa. Eggwanga mu kyokuna mulimu Finland, mulimu Italy ne Luxembourg. Kobeera ne pasipooti erimu kugana amawanga ogenda mawanga 189 ng'oyitawo buyisi. Mu kyokusatu mulimu Germany ne Spain. Kobeera nayo ogenda mawanga 19 nga tebagaanye visa tebagikusaba oba bagikusabira ku kisaawe ng'otuuse. Mu kifo ekyokubiri mulimu Singapore ne South Korea. Kobeera ne passport erimu kugana amawanga ogenda mawanga 192 nga tosanze kusomozebwa. Kati passport esinga okuba ey'ekitiibwa mu passport zonna eziri ku nsi ye passport ya Japan. Si ya America. Passport ya Japan. Kobeera nayo ogenda mawanga 193 nga agamu kugootuukawo obutuusi kw'ogibalaga oyitawo. Amalanga kw'ogibalaga visa ogifunira wali n'oyingira. Mwana wa tata, ago ge mawanga agali mu bifo 10 agasinga okuba ne passport ezisinga ekitiibwa n'amaanyi mu nsi yonna. Mbasibudde.